Ab'obuyinza mu munisipaali y'e Mukono nga bakulembeddwamu Environment Officer Masengere George bazinzeeko amaka g'omutuuze mu division y'e Goma ku kyalo Nakagere ategerekeseeko nga Angula Dennis ng'ono yagula ekisaawe ky'essomero lya Nakagere Umeya Primary School era nga kwe kuli n'omuzikiti gwa Nakagere muziri mu Mosque n'akizimbamu essomero nga kwotadde n'okusimbamu ebitooke era nga waliwo olusuku olutemyanga omuntu. Okusinziira ku batuuze betwogeddeko nabo batutegeezezza nti balabiraawo nga Angula Dennis azingako ekisaawe kyabwe nga kisibako ssennyenge ng'ali wamu n'ab'ebyokwerinda omwali poliisi wamu n'amagye okuva olwo ne bagaanibwa okuddamu okulinnya mu kifo kino ekintu ekyabeeralikiriza ng'era ono yatuuka n'okusiba ssennyenge munda ne toyireti y'essomero n'agitwaliramu. Kubanga omusajja atubonyabonyeza naffe yatukwatako dda n'atutwala n'atuggalira nga tukudde ebikonde ebyo ebyagundi ebya sengenge byali asibye okusooka kati aba akattiddwa kirungi nnyo kituwadde omukisa essomero lyaffe libe n'ekisaawe ekisaawe kyabeerawo dda kubanga ddene nnyo ng'essomero lirina ekisaawe n'essomero era ne gavumenti netuliwaayo nebanga eriddukanye nezimbako n'ebizimbe byayo olusi yejjanga ne poliisi awo n'emukuuma ng'akola emirimu egyo kati tutagera Angula y'ani naye nga bagamba Angula muganda we wa MP oba yamuwa amaanyi situtegeera oba agajjawa situtegeera oba ssente z'alina situtegeera ebintu atambuzanga yatukola tukwata mu makomera ngaffe abakulu batukwata batunasa munana ekitundu ogw'ekiro ne batutwala n'atuyisa ku poliisi y'e Goma n'atuyisa ku poliisi y'e Seeta n'atutwala e Mukono okutuuka e Mukono bagenda kuyinga mu bintu byonna batuggyako statement fingerprints batutwala ng'abayeekera okutuusa abakulu RDC n'abitegeera ne batuliriizinga okulaba nga kyamaani w'ekyalo yennyininnyini yeegasse n'abamu ku baana baseeka saali mu busuulwa nga batunda ettaka lya gavumenti fe olw'okuba twavaayo okulwanirira ebintu bya gavumenti baatukima mu maka ewaffe saawa 9 ogw'ekiro baatugenda batukuŋŋaanya abantu 8 ne batuteeka ku police station e Mukono era twebaza RDC mukyala Fatuma Ndisaba omulimu gwe yakola okulaba nga baali batusindika na mu kkooti kutusindika ku limandi olw'okuba tulwanirira property za gavumenti naye RDC teyakkiriza mbeera eyo n'atulwanirira ne tusobola okuba nga tetwateekebwa mu mbuga za kkooti naye tusaba gavumenti etuyambe ekisaawe eky'omupiira abantu bakyalinayo bazannyira essaawa eno Angula yasimbyewo ne kalitunsi agenda teeka kibira ku ki ku ssomero essomero terikyalina baana bwe bazannyira ekisaawe yakizimba mudda ennyumba ye gye yasinzira okugula ffe tetwamanya n'agulimenti eziriwo tetuzimanyi tetumanyi nti eyo puropate eri ku ttaka lya gavumenti waliwo ettono essomero lya gavumenti lirina ne seeta nnamba tusaba gavumenti eveeyo erwanirire mwamu Angula ave ku ttaka eryo akwatagane n'abamuguza oba bamuddiza ssente ze bazimuddize abaana bafune ekisaawe ky'omupiira we bazannyira. Omu ku baana b'omugenzi Hajji Nnyama Yalwo ono nga ye yawaayo ettaka okuli omuzikiti awamu n'essomero lya Nakagere Umeya Primary School okwo nga kw'otadde n'ekisaawe kino atutegeezezza nti kitaabwe we yafiira ekifo kino yaleka akiwadde essomero awamu n'omuzikiti era nga tewali yadde ku bba abaana n'omu yali atunze ku ttaka lino wabula nabo nga beewuunya lwaki Angula waje yava okujja okutwala ekifo kino omwali okwali ekisaawe ky'essomero bwato ne yeefunzaawo n'atuuka n'okuleeta abasirikale abatiisatiisiza abatuuze ku kyalo awamu n'okubakwata okubaggaliranga. Ekyaleeta ne minisita wano jjuuzi kyekyaleeta ne RDC baakajjawo emirundi ng'emeka naddira n'abantu abatalina ne misango n'abaggalira ne tubamugaana okuzimba ennyumba n'agizimba lwa mpaka Angula muganda we memba wa paalamenti. Muganda we memba wa paalamenti era kyodiza kwe buyinza bwayina obw'amaanyi butyo n'ekisaawe n'akijyamu ne polo ezaaliko n'azijyamu n'alimamu n'ebitooke ndate gavumenti jjo yadde erangiri yagambye tebajja kubaawo essomero lisomesa nga teririna kisaawe ate ekisaawe yakisimbamu ebitooke kakati abaana banaasambira omupiira essomero lifudde teribeereko ne bazannyira gavumenti eyambe erwanirire ebintu byayo ate betu ebirwanirira ani ani abirwanirira fe twagiwa era ebiwandiiko byonna ebyagiwa webiri
si kugamba nti oba kiyo bagamba nti ate twekweka ate twagala tulyeko yiikaemu n'ekitundu zaali za muzikiti yiikanya n'ekitundu za ssomero kuzimbawo nyumba z'abasomesa kuzimbawo senior secondary oba batekawo n'abasawo batekewo ttaka lyabwe tetulinaako buyinza ffe wadde akatundu bwe kati ffe kitaffe yatugabira ne tufuna buli kintu kyonna ebyaffe twabifuna ebyasigalawo yali n'abigabira. Bwe tutuukiridde omwogezi wa munisipaali y'e Mukono George Masengere ategeezezza nti ekikwasizza Angula kwe kuzimba awatali olukusa lumuweebwa kuva mu kkanso wabula era ne yennyamira olwangula ebimwogerwako nti nabadde yeeyita wa State House emirundi mingi n'alyoka atigomya abatuuze. Masomero n'ebitongole ebirala ebya gavumenti balyesinzaako. Ate oba bobosa oyo ozimba mu kibuga olina okuba n'olukusa olukusa olukuweebwa local government oba municipal council nga ekyo kiva mu tteeka lituyita Physical Planning Act 2010, Building Control Act ya 2016 ne tteeka lya Public Health Act. Amateeka ago galambika bulungi nti bw'oba onoozimba mu kibuga osooka n'osaba olukusa n'owaayo ki ky'oyagala okuzimba ne tutunuulira naffe tulina ebintu bye tutunuulira nga tukkiriza tuwa omuntu olukusa okuzimba okugeza oteekwa okuba olina pulaani oteekwa okuba olina tayito oteekwa okuba olina ebintu ebikakasa nti gwe nannyini kifo ekyo ky'ogenda okuzimbamu. Ati mukulu Angunyo yasaba ne tumugamba tetulina talina lukusa lumukkiriza kukola bintu bimu. Lukusa olwo ne tumuwandiikira na mubuwandiike ne tumugamba yimiriza by'okola ne tukwata n'ebintu bye. Buli kaseera abadde agenda mu maaso n'okukola ekyo kyakola paka ne tusazeo ne tugamba katuge ne tuyimiriza ebintu bye ne bwe tugezezaako okuyimiriza ebintu ne wabeerawo okusika omuguwa n'agezaako okulwana y'ensonga lwaki tumukutte twagala mutwala mu kkooti asobole okuba nti omulamuzi amulamula ng'etteeka bwe likola ki bwe liraga. Kanso y'e Mukono ne bwe batuuseeyo okukwatibwa kwe atwaliddwa ku ggombolola eggoma wabula mpaawo kinene ky'amannyo kye bakoze okugyako okumenyaamenya obusenyenge obubadde okumpi awo wabula nga y'ennyumba bagireseewo ng'era w'owulirira bino nga bafamire bali omwo gy'agenda okuvunaanibwa wabula tewayise kaseera mpaawo kaaga n'ateebwa oluvannyuma n'adda mu maka ge era gy'ali alya butaala. What are you doing? You're taking a photo. That one is okay. That one is fresh. Okay. That one is fine. It's fresh. Bingi mu district y'e Mukono biri mu lusuubo okuli essomero lya Nakagere Umeya Primary School Angula kwe yagula ekisaawe ekisambirwamu omupiira n'azimbamu amakano okuteekako olusuku olugudde akaleka. Essomero lya Lweza Primary School nalyo ng'era lya gavumenti nga budde bonna Land Road agamba nti nannyini ttaka lino ng'era yandiritwala awamu n'essomero erya ŋŋandu Primary School naye limukaayanirwa wakati w'abalotale awamu ne community atoko nga kugatta essomero lya Kyetume Primary School era nalyo nga likaayanirwa wakati wa Church of Uganda n'abatuuze. Nze Yiga Martin Dalton, Dalutex Media, tukyusa bulamu. Yazimba lwampaka yaziyizibwa emirundi egisukka mu esatu. Munisipaliti erimu ebiwandiiko ebiziyiza okuzimba n'agaana n'aleeta amagye ffe ne batusiba baatukwata ne batusiba nga tumenye ekikomera kye yali asibye ekyasooka ne batulumba saawa 8 na kitundu ez'ekiro abantu twasibwa abantu 7 ekiro ekyo nga Angulo yatusiba nti tumenye ki ekikomera. Sisuubira nti oba yafuna court order eyamukkiriza okuzzaako ekikomera mu court order nga kimulagira nti zaako ekikomera, sirowooza nti eyo yakikola.